Wano kuchagwe TV, mkutu gwa fegwa bia mawulire, tuliku social media platforms zonda, osobolo tusanga neku www.chagwetv.com, Facebook jetuli, neku TikTok mpozi, neku WhatsApp, namba huwelia wagulu oba osobola okujiraba. Programu, mkumye wonate, labuka, eno programu, ebe kuata kungeri, tukulabula kungeri jyotambuzaamu obulamu bwo mu ngeri ey'enjawulo. Herona Hospital lisangibwa Kisoga, genda yo bakyalina olusisiro olw'ebyobulamu, bakulongoosa amaaso g'ensenke gw'alina omulwadde w'amaaso, tomukkiriza kuziba maaso nga Herona weeri. Dr. Mukalazi akulinze akulongoosa amaaso gano ku bwereere. Herona Hospital okyamira Wantoni, bali awo Kisoga, bw'otuuka emukono buze Wantoni, okyamira awo ogende ku Herona, bagenda kulongooseza ku bwereere, toyina kyewetaaga. Tuli mu programu labuka, subscribing nkujjukize era ofollowing ate olaiking. Hajat ejogo mama Grace, I salute Grace olikata webali nnyo, webalire ddala mpozi ne Lukia ogamba otya. Tuli mu nsonga za bufumbo, anko John abuliridde abawala antya Anifa namubiru abuliridde abalenzi, Nalongo abuliridde abalenzi, kakati Nalongo mpozi bakukwano ine myaka emeka ddala ebyasooka. Ebyasooka biri ebirungi. Wesanze ne boyfriend wo? Yes. 21. Yes. Walwawo. Abananga bakulwisa. Ndo bakulwisa nnyo. 21. Sikugamba ebyobwegasi. Okugamba okukwana, okutandikira ddala okwagala. Okufuna kwa muntu akwanako. Nina owulira feeling nga zizze ez'okukwanibwa. Ndowula abantu batukwana nnyo mubyalo eyo bangi. N'owulira ng'obyagadde. Ngamba biri biwayagalira ddala. 21. Akwajjo. Watandika dde ebintu byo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 b
nga mwalwawo. Twali tukuuma mbuzi zaffe. Alright, kakati tugenda kutunuulira omwana yandikiriza di myaka. Bwatutunuulira ndivasa, bwatutunuulira nga example. Bambi yakeera, oba oliawo oba kye kyamuviirako n'okudibizibwa nga teyatuukiriza nsonga zonna ng'omukyala. Kubanga nakyo bambi yakyebuuza, nabako gwabuuza n'agamba oba nze siringa omukyala. Omukazi yamugamba oba tewagende wasenga. Oshagira nti abaana omwana atandike ddi ebintu by'obufumbo omwana omuwala. Tukomyeko mu kintu kyaffe ekyokubiri mu programu Labuka. Nze nayigadde olwa nakuleetedde abamaze mu bufumbo emyaka emingi era nga kyemmanyi balabye bibalabye, balina bye bayize, balina bye bamanyi, bazze okubaako kye bakugamba. Bingi by'owulidde bakunnyonnyodde eby'obufumbo. Mu butuufu obufumbo tebusobola kuggwayo. Naye naffe katugezeeko wano ku Kyaggwe TV tukubuulire biki bye tulina okubuusa. Wano tukulabula bulabuzi, azze ne kubuusa ne weebeerera mu gw'osalawo oba ogwayo mu kinnya oba okivaako. Nze Dora. Subscribinga, followinga, likinga, mbatumiddeko mwenna abatuweereza obubaka obuzaamu amaanyi. Makumbi Joseph weebale nnyo, weebalire ddala. Mwami Ssemamba, eby'obufumbo obyagala. Wangambye mutukwateko ne ku kitanda. Tugenda kutuukayo mu kitundu ekisembayo. Naalongo. Dora. Watandika ddi okukkiriza ebintu by'okukwana? N'okkiriza muli n'okiwulira nti obyagadde. I was 21, Dora. Anko, John. Wangi, madamu. Watandika ddi okuwagala eby'okukwana? Myaka ng'emeka? 25. Nga mwalwawo nze nga nakeera muko. No, Dora. Oba me at 21, there is that stage you reach. Nga nawe olaba yi? Nga nze tebankwana. Nga nawe oyagala obeereka kukwana. Nga waliwo kwana. 16 mbankedde. Kati ntumi obuuzizza nze. Nti nafuna natuuka ku stage nga mpira naye njagala bankwane. Bakwane. Ng'era weebuuza do I have a question mark? Lwaki wange tebajja? Tebajja. Omwana okulaba ne bamuleeta. Omwana omuwala yanditandise ddi okwegomba okukwanibwa? Like okwagala okufumbirwa okuyingira mu bufumbo lwakuba tutunuulira ndibasa yakeera bambi yafumbira ku 15. Tukozesa ndibasa nga example. Yakeera ku 15. Oba oliawo okukeera kwe kwamuleetera n'okudibizibwa. Bambi yeebuuzaako n'okwebuuza oba teyatuukiriza bintu bya ssenga bulungi gali abulamu. So omwana omuwala mubuulire atandike ddi okwegomba obufumbo. Omwana omuwala bw'aba asomye obviously 21 years 22 years tubeera ku university. Kati emyaka egyo obviously oba nawe oyagala obeereko someone. Kuba emyaka egiddako 2-3 oba osuubira okufuluma to face life. Nate oyagala ofulume n'omuntu. Kati awo otandikira bw'oba toyina kuliko.
nawe ne wereta kwa question maka lwachi nze ndi bwenti banye lwachi sirina kati bwofuno yabaze otandiko mwaniriza ne kisinzira kubata olumbajja kujja banji otandiko okugatika atobulamu obwonone ne bwofuna jangu omulaba mu future kiriza kiriza kumyaka abiri mugumu abiri mugumu ngosoma kukosi ye jobo osoma kubebe egenda kugwa tegenda kubera oluberera mu myaka esatu ebiri ebekoze ki ewe daba primary muve mu bintu bino ebintu byokukera obufumbo mugenda kufuna embuto mugenda kugenda mu bufumbo nga temubitegera bapitegera wadde afi ebintu bimanyi nnyo nebo yingira yo ng'okuza atlistikoerako nekyomanyi erako ne woddukira nobugamba naye ono asebwa ati mumasa ayinza okundibya anko jone emyaka abiri mu etaano nga walwawo saalwawo lwakuba nti nagenda ne nfuna challenge bannange ate baali bato bange mutu wange anzirako yawa omuwala olubuto ng'ate teyesobola nze muwerera nali nina obuvunaanyizibwa obw'okukola ki ate obw'okunoonya ssente nga ne bazadde b'omuwala tebamulinamu bwesige okulabirira mwana waabwe era ne ŋŋendayo ne bagamba nti okujjako nga ggwe onoosobola okutwala obuvunaanyizibwa okulabirira omwana waffe kuba yali olwedde amaze okufuna olubuto nze nakulira ku step maza kuba yali yagamba daddy wange nti basaanye oyo alekerawo okusoma n'abaana bange basomeko kubanga nze nali mulungi nnyo mukudduka baidawe nadduka mirundi abiri mu etaano kumi n'ebiri emirundi musanvu egye long races neŋŋenda kaakati nenfuna ebirabo bingi kati ne mupiira nenkola ekyo naye nga mu kiraasi nga nkwata kisooka abaana abasooka nga ye bw'ajja maama yajja ku ssomero lipooti zange nga bw'abeera mu nga bw'omanyi nti no waliyo speak day ebirabo byange bye yeetikka nga bimuluma so nembeera nga droppings okubeera nga nyambibwako muzeeyi netandika okweya kati ne baganda bange ne babeera bwe batyo kati nze nali ndaba nga nnina kulwana nga situnulidde nnyo ekyo nnyambeko ku bano kati mukubayamba ate bo ne bafuna ne banguwa muto wange anzira kale ye yasooka okuzaala abaana babiri wali mukulu n'omanya ennaku yo kati nze ngenda okufuna mukyala wange nga muganda wange azadde abaana babiri anzirako aliwa okumumenya nnyo nga wali mukulu nnyo ewe omusajja omukulu wandimbuziza madamu dola wandimbuziza nti ye yali wa myaka emeka awo kye kyandibadde ekyo kubanga nze namufunanga naye wa myaka abiri ate naye yali mukyala eyeekuumye kubanga obudde obwo ffe twali tetukkirizibwa kwetantala kwefunira bakazi babeezi bazadde baffe baatufuniranga nga taata wange n'abakulu banne baatuula ne bafuna famire eyalina omukyala ali mu maka kati ne boogeriziganya nga balaba nti nsaanidde okufuna muwala waabwe nabali ne balaba nti muwala waabwe asaanidde okubeera nange era ne bakola enteekateeka nensobola okubeera nga kaakati mu bufunze nali nina kye neetegekera kuba nalina omuwala gwe nali mpeerera ku univasity ng'agenda mu saadiya asobole okubeera ng'amala abeere omukyala wange naye nga embeera muzadde wange ŋŋamba tulina okufunira ki omukyala kakati kati ndisaba ono tulaba nga bamufunira bufunizi bamufunira bufunizi omwami bambi yali tamwagala n'oluvannyuma yamwagala nze ndabanga y'ensonga oba oli awo emu ku zzo eyaleetera ndisaba okulema obufumbo kyandibadde kirungi kwesyo neri nti kyandibadde kirungi omuzadde n'afunira omwana omukazi oba omusajja okufumbirwa neyanziza nnyo madamu dola ekituufu kiri nti mu budde buno tekyandibadde kirungi naye buli obudde bwe twalimu obwemabega buno obudde obulimu tekyandibadde kirungi kiba kyetaaga abantu bano abaagalana ne beeraba buli omwana aba nga asobola okuba nga afolowinzeeko munne embeera ne bwe baba n'okutabuka okwo tekusobola kubaawo kubanga
Ekirungi n'ekibi kyonna baba byakyera naye gwe tulaba baamukufunira bufunizi oludde mu bufumbo oli naye okitegeera yes. Naye ate ennaku zino beefunira ate baayawukana mangu Madamu Dola, ekituufu kiri nti abantu nga bw'otulaba ffenna tetufaanagana ndowooza ne bwe babugumiikiriza mu mbeera zonna naye kaakati nga bwe twogera ku by'obufumbo obufumbo bwetaagamu obugumiikiriza n'obungi obutaliiwo ku baana b'ennaku zino nange kennyini ayogera nammwe kisa kya Mukama ye omukyala baamunfunira naye bye tuyiseemu si bye bibadde nti no birungi naye Mukama mulungi nti tulikyali wamu ate kyeyongezaako okutegeeza abatuwuliriza n'abatulaba naddala abaana ab'obulenzi kubanga abaana bano ab'obuwala bo baliwo ng'abagamba nti bo babeezi kati ffe tulina kubafuna naye abaana bano ab'obulenzi kye nsobola okubagamba nti bulijjo bwe babeera nga bamanyi nti nno bagenda kufuna abakyala balina kumanya bumanya nti kye balabye ekitono ennyo tekibajjanga ku mulamwa babeere nga bamanya nti omukyala yenna asobola okubeerako ekikyamu kubanga jjukira omuntu oyo yadde baba baamulabira bulabizi n'abeera nga yatuuka ekiseera n'agamba nti naamwesonyiwe naye wano ebbanga lye baatambula lyali bimala y'okubeera nti asobola okubeera nti bakwataganye nze kisikirizigana n'ekyo nti olw'okuba baamulabira bulabizi nti kyekyamuviirako okudibizibwa nedda era waliwo embeera yali ndala eyabeerawo kati ate bwe nzirako ku sayidi ya mwana omuwala kubanga bonna abaana tuzaala bazaazi omwana oyo ndibasa atuuka ekiseera alekulira amaka agenda kiri kyenzi kyawukana ne ku kyenkugamba kati nti abaana abawala batandika okukimanya n'abo kale twogere ku sayidi ya Hajati oyo nti abakyala baffe bakimanye nti ffe we tubeera nga tukoze amaka gaffe Hajati avudde ewa Haji Bulukani yonna oba gy'aba avudde n'ajja obugagga bwe bwonna bubeera eri waani wange obugagga bw'omukyala bubeera wa mwami wa mwami kubanga nze saawa zino byenkola byonna mbikola mpulaningira mukazi wange n'abaana ebyobugagga by'omwami bibeera bya mukyala anti kyenkukubiba nga omanyi nti biba bya mukyala lwaki ate omukyala agamba nti banzize kangende nga okuzira ne bakuzira n'ogenda n'oleka ebyobugagga kati kyogamba nti ndibassa gy'agenda yo agenda kutandikira ku ki era yatandikira ku zero yatandikira ku zero anti ono ye yamulaga nti siribye ebyobugagga yamuwasizaako abakazi abalira n'abiwa abalindi basa yamuzira n'atamuwa namuwa bannange abaana ab'obuwala tetwesaliranga musango nga tebannagutusalira twandirinze pakadi ndibasa teriyo lunaku na lumu ku byempuli okusinziira nga bwe tuwulidde teriyo lunaku n'olumu baalo yamugamba nti ofuluma ddi ennyumba eno teri lunaku n'olumulo yamugamba nti ofuluma ddi ekisenge kyange mwami John tulinde batugobe tulinde ekyo kyokka tulinde ekiziti kugitulaga basobola okugikulaga nga bw'ogambye ayinza okuba nga teyagimulaga direct n'agimulaga indirect neffe tulemerako olina okulemerako Hajati tuli program labuka Uncle John waliwo ebintu byayogera ebimu byesikiriziganya nabyo kaakatiyalinga nga tuvugamuko ka speed nkuhero nako speed ogenda yo bakulongoose amaaso nga tonnaba kuzibira mu bufumbo mama Dola nanga amaaso galiko ekiseera kati ogenda kuhero bakulongoose amaaso ku bwereere obufumbo buvuga speed n'otuuka n'okuziba amaaso n'ofuna agensi mwana wa mama ate obufumbo buli fani leero buteredde enkya bwesaatebunyuma omusajja nga obufumbo tebunyumaeno gundi yani Uncle John yantutteyo bwetwazi gye tubadde ati wetwasirikidde Uncle John byabadde addamu nga mubuuza nti kyandibadde kirungi omuzadde n'alabira omwana
ojage ndo fumbiro bo kuwasa enaku zino kubanga ndi basatula batu bamulabira bulabizi doro mulembe guno oguli wachisinzira muri mu family nga za zozi already zili settled ngero muzadde atwala nyo vunanzibo kwabiri omwana we yate nabana bali wild goje kwagala omufunire nga sin number abane daddy yabachia kwegane mubanga musiko omuguwa kwagala wono naye ayagala uwe owaye benna tubiteeka mu sala era tusabira abaana baffe mukama abaana bange bwe bakula bafune watuufu ninga kye kisinga kulabira oba weerabire weerabire namba yo kuba ne bwekucunya bagamba kusinga nzenze bandabira bulabizi mwana wa mama kati kwa kafana nyani fanga bakulabira paji nikane okuleka mama nyewo zanga kati yeju salwati mwa mundabira naye kati byo magamba wa inifa nungi baina restaurant baina neba osobola kujja no nywa mukao atibo mandoge ano samba kumupira boko wanogera no uga swimming pool weli nsenda igadora ndine uncle John ndine nalongo anifa akiriliza mubasajja okwenda sikwenda mama tokola ukuba ne bitobya fe lwachi bitobya fe ngabitongoza abanga ngabitongoza it is better Okibaje kibingo yokimanyi kwatu naye nono anko John omusajjo omukatuli. Dora bine bintu byennaku zino. Kati tubita multi sector. Anko John yagambye mpita yagiterese. Mpita tuba na zone zibera yo. Neno ofuna yeye. Nete kikatichi kubasidamu. Abantu banyumira bunyumizi bitobyabwe. Okirizo omusajjo abire ne kitocho. Enze nchagala. Lwacho bero. Kimpe mirembe. Mtuka ne mpiranga omutwe guliko bingi. Ndabi shebi beda kumotuwa bineto loo msaji omokizo kuna chitosho. Badi minto ni wabulika na ku. Wanji mama. Genda keri. Nange fule wanziza. Ata kuna ndiba saa kabida kumuzira kumuleka. Nga mulimu waku kuziro kuyitirida. Nye mpa mkerelifo mbili gudogwe zimbe. Omwana omuwala aliye ya gendo kufumbira soko omugambe. Ayinza ati okuteekateeka obwongo bwe bwaba awulidde nti omwami ayinayo kitooke. Kine kintu kivamu acceptance. Nakiriza. Era mala kiro zaako n'olaba enge woyigitirawo ne kikuwa emirembe. Ate ne baba tebakulaze. Kisuubire nti era gye kiri. Agenda okujja mu fumbo kimanye bana abasajja balina okubeera n'ebitoo bya feeso toka aba tonduka tonduba ng'ofumba bufumbi n'ogumya mutwe. Wow, tuli program labuka. Tugenda mu kitundu ekyokusa tugenda soka tunyemuko ku mazzi. Katono nnyo tudduka sipiidi yayiriiri kubanga tuli ku online tewetaaga bingi ate nga ensonga nnyingi ez'amaka ez'okwogerwako twogedde tukulabula. Bwe yiyawo oyitira olondemu biki ebikugasa. Sharinga vidiyo eno gisharingira omwana bino si byabwemu birungi nnyo bigattako salawo she yalinge omwana wa birabe basinga tebakyaliyo kati efe tuzze tukulabulira omwana batasobola mugamba birugenda mukugambirako obulenzi anka amugambye obulenzi amugambye agumiikirize ono amugambye agumunye omutu aba ogambye otya badminton owabuli lunaku nze ng'omu obikowa basali amwagala by the way abasajja bakola safari banyuma akoma wo mu Uncle John ba Uncle John akoma wo mu agala yate mu safari yeyi wabereyo ne kitoche gamba kitocha e kitocho ne wajire wange nanga atemba nkulinze ne bona jabulikana ku bulikana ku tajja kusanga byanja ulolo olimo inzo okugamba te byaku mu senenga bye byabulijjo ne lo kuba bulina ku bulikana ku byebyo genda mukoko kumunga byaku mu se Oli muzadde ng'okyalemereddwa ku ssomero kimuyinza otwala omwana w'omwaka guno nsonga ki ekyakulemesezza school fees bakusabye nnyingi olugendo lunene ng'ebyentambula bikyakalubye nandi ky'onoonya essomero erinaalabirira obulungi omwana wo okuviira ddala ku by'okusoma mu kibiina okuzannya n'okutumbula ebitone eky'okuddamu si kirala ly'essomero lya Prudence Junior School Empoma Mukono lisangibwa ku luguudo oluva e Mukono okudda e Kayunga nga wakayitako mu katawuni k'ekisowera opposite n'Empoma
Bungoma Girls School, Prudence Junior School, liri mu kifo kigazi bulungi era ekisirifu. Atenga liri n'abasomesa abakugu ddala, ebyokwerinda ku ssomero biri guluguru, ebyentambula babikolako anti motoka ezitambuza abaana weziri. Essomero lya Dene Boarding nga mu kaseera kano okuwandiisa abayizi kugenda maaso awo ku ssomero liwandiisa abayizi okuva ku daycare, nursery paka ku P7. Ebisale birungi ddala ng'abaana abava ewaka basasula 300 gokka, ng'ate bo ab'ekisulo basasula 600 gyokka. Abaana balya bulungi ne bakeera ku ssomero nga basanyufu. Gw'ayagala okuwandiisa omwana n'okumanya ebisingawo, kuba ku nooti 7 nooti emu 29 9 38 oba nooti 7 7 3 nooti nooti 6 2 21. Prudence Junior School, tuwe omwana wo tumusomese, togenda kwejjusa. Our dear parents, thank you for paying our school fees, and we still need your support because education is the key. May God bless you